omunyarwanda bwafuna national ID. By the way, before I can even say that, twakola study nakwezo na kizula nti 94% ku banyarwanda abazaliddwa Uganda tebali nyangako na katuna boda ye Rwanda mupi bawulire bulisi naye kasitori nya basi nga zikyakola kasitori nya basi n'otuuka e katuna ng'ofaana na gashumba national ID yo nga ba migration bagiconfiscating nga bagikujjako nti wagifuna otya bwoba oyina ne passport nga bagikola ki nga bagikujjako nga bagamba jangu ogijje mu nnira olutuuka mu nnira bakwetolooza paka lw'okola ki lw'okoowa basically bat frustratins mumanyi unemployment rate mu Uganda eri 84% banna Uganda abanyarwanda nga mmwe abatalina mirimu nabo bayiiya nti afune passport agende Dubai agende Germany ono ayogerera wano yagenze okulinyuwinga passport ye abajega baawo ne bagano girinyuwinga immigration ne bagiconfiscati nze abagamba dadi wange yafuna passport yasooka 1974 yali agenda Roma e France naye ennaku ezo olwo brother wange yali agenda okufuna passport ne bagimuma ne bamugamba nti gwaki ofaanani eddala ab'emitala ne ŋŋendayo ne mbagamba nti namwe mubeere mwaka obuntu mugyeko erinnya lye likompyaringe ne Frank Gashumba ojja kwesanga nga amannya ga maama wange n'agakitange ge maki ge gamu so omulembe gwa Idi Amin bannayuganda bali comfortable funa passports naye omulembe guno it's becoming practically impossible so njogedde ku kintu kyabannaffe abali makomera njogedde ku kintu kya national IDs eziwambibwa njogedde ne ku kintu bannayuganda abanyarwanda bamibwa ki passports so kye mbasaba mbegayiridde gye nkomezza enjiri y'amawanga mbi nnyo nnyo genocide ye Rwanda yatandikira ku njiri y'amawanga I think 2 years ago mujjukira attacks ezali South Africa tribe mukulya ndowooza ate wano mu Buganda tewali famire mu Buganda etalimu Munyarwanda kino kyogera nga tya Allah okuva ku ofiisi esinga obunene mu Buganda mwetuli ate kino kankibagambe situliva wano tulinganga abaddugavu mu America toligoba muddugavu mu ki toligoba mweru South Africa tuli wano forever and ever ate mbegayiridde temutandika okuleeta olutalo to provokinganga gonya mu nnyanja ekyo kankibagambe we are peace loving Ugandans twagala emirembe ne twagala lukwagakiita kujogebwa akajogo kakoze eki kayitiridde oyo omutumba avuye gwe mbagambye yali ettake with the help of our ancestors tugenda kumukomyawa I can tell you with the help of our ancestors and our friends ajja kudduka neta he will run but he won't hide tosobola kusinziira mu nsi buli lunaku buli lunaku bwinaku gashumba gashuma munyarwanda munyarwanda mupulira ndowooza nze ndayira nga ntya katonda siina feva nemu gye nalifunye mu gavumenti yenu naye abantu abasinga balowooza nti tufuna feva muki mu gavumenti yenu mpoza ekintu ekirala nkubira omulanga gavumenti manyi ne bambega mwe bali wano ensonga y'abavubuka mugikwate empola abavubuka bano be mulaba abeekalakaasa anga mu finding out lwaki abavubuka balina anga eno obukambwe era nze ekigambo kino kye mpulira kyebabayita hooligans that's wrong bano abavubuka abeekalakaasa they are not hooligans tulina ku finding out lwaki abavubuka beekalakaasa ne batuuka ku mbeera eyo ekirala nalabye jeno tumwine ng'agamba nti balina credible intelligence reports mbu bino byategekebwa byokwekalakaasa mu nsi ezaakula tumwine yali badde alizayining kubanga minister wa security iso omulimo gwa iso ku gatheringa intelligence police erina kye bayita crime intelligence desk enoonyereza ku misango oba enoonyereza abagenda okuzza emisango the so called rioters abayokya Kampala yonna bino ebitongole ebirina okunoonya abazzi b'emisango byali biriwa bwe bannamulimu bali badde mukola ki bubuuza ate ekirala tumwine nakulabye ng'oli mukambwe ennyo ngoga we are going to shoot and kill mugene mpola twali tulabye abanene I can tell you the type of language you guys are using your candidates for egg mwogera bwe mutyo kubanga temumanyi mu abaana abamu embeera gye balimu ndala nnyo n'abaana abanyigirizibwa
abana abantu bali bubi mugwanga muni abana abali obubi bulina kubala ba maulire eza covid za bidwa eza choga mu za bidwa enzigo bazabulira wasi tukola chi situmanyi soba na abana bekalakasa mu finding out lwachi bekalakasa kaso kenyimirire mwa tulete bibuzo